Awandikibwa omumanyi omukugu kakensa muhadithi ayitibwa Hafiz ibn Hajar nga hadithi eyabiri mwomunana yali eyogera ku nsonga y'okulya ennyama ya humuru donke endogoyi era ne tulaba nga hadithi eyo yajjibwa ku sahaba w'ekitiibwa ayitibwa Anas bun Malik nga yatutegeeza nti olunaku lwa Khaibara bwe lwatuuka ow'ekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasindika oba yatuma Abu Talha sahaba oyo ayitibwa Abu Talha n'alangirira mu bantu nti Allah n'omubaka we babagaanyi okulya ennyama y'endogoyi era nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'awa n'ensonga kubanga ennyama y'endogoyi rijisun rijis kitegeeza ekintu ekyenyinyalwa oba ennajisi omwo mulimu okwanukula ابن عباس رضي الله تعالى عنه وعن أبيه وأرضاهما يالي عربا كنيما يندوغي يغاني ورواكل يبتشاف سوسي نسونغ عندلا يمنا نيوانو الله تبارك وتعالى وبن نبي وفي محمد أتنيو نيودين سونغ رواتي نيامي يغاني وكبا رجس كيني نيالوا kikyafu najisi era ne tujjamu nti omuntu takkirizibwa kulya najisi era ne tubagamba nti obusiraamu bw'onoosoma Qur'ani gyeva ne gyekoma n'osoma hadisi z'ekitiibwa nabbi waffe Muhammad tojja kusangamu ayigaana kulya najisi wadde hadisi ya nabbi Muhammad nti mulyange najisi kubanga kimanyiddwa mu butonde bw'abantu nti kibi enajisi tekola ki teriibwa ne tuteetaaga nnyo kuleeta bujulizi kuva mu Qur'an n'okuva mu hadisi za nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ekyokubiri ne tulaba mu hadisi eyo nabbi bw'ayita ennyama y'endogoyi nti rijis kiraga nti n'omwenge najisi kubanga nago Katonda yaguyita rijis kikyafu kyenyinyalwa najis era abamanyi abasinga obungi nga mwe muli ne bayimaamu abana bwe basinziira ne bagamba nti omwenge najisi ainiya kubanga mwenna mukimanyi nti twalaba najisi yamuteekemeka ainiya ne hukumiya waliwo enajisi eramulwa obulamuzi nti najis erwa gye tulamula obulamuzi nti najis yeyegenda mu kintu ekitukuvu nekifuuka najisi naye nga tusobola okugijjawo bwegenda mu lugoye tulwoza lwolugoye ne lusigala nga luyonjo ne wabaawo enajisi gye twagamba nti dhaatiya ainiya yo yennyini najis ekintu twagamba nti bwe kiba nga kyennyini najis ekyo tosobola kukitukuza era nitubawo ekyokulabirako empitambi omusulo ekifudde ennyama y'embizzi omwo muyingiramu n'omwenge omwenge bwe gukuyiikira omwenge bwe gugenda w'osaalira omwenge tegunywebwanga ddagala we gugenda mu lugoye teruba lutukuvu bwe guteekebwa mu keeki kubanga bateeka mu keeki emyenge n'ebintu ebirala babiteekamu emyenge okukola ki okubikuuma era ndowooza mu ddalasa wano gye twalimu wiiki eyayita mwawulira omusiraamu eyatugamba nti enva bazitabulamu ki wayini ndowooza yiwalaki era mbu bwe batabulamu wayini enva ezo ziba mpitirivu obuwoomu naye tugamba nti enva ezo ziri haramu era ekyo ne tukugamba nti omusiraamu wegendereze mu mawoteri g'okola ki g'olyamu kubanga bingi
byebakola ebikontana naki n'obusiraamu. Allah tabaraka wa ta'ala yali ayogera ku mwenge yagaa nti rijisun min amali shaitan fajitanibuhu. Rijis tegeze ekintu ekikyafu, kintu ekyenyinyalwa. Najis mulimu gwa shaitan omwenge, fajitanibuhu. Allah natugamba tugwewale. Omwo muyingiramu okugunywa n'okuguyingiramu mu ngeri endala yonna. Okujjako kalifuwa bwe bateekamu omwenge, oluusi tutunuulira omwenge gwe gusinzeemu obungi, gwe gusinze biri bataddemu, era gusigadde gukyali mwenge. Kalifuwa bwatyo bw'omwefuuyira, mwana wattu engoye esola tekola ki? Tetuuka. Naye bw'aba nti istahala annajasa iza stahalat, ennajisi bw'eba efuuse ekirala nga tekyali najisi, athar obuufu bwayo buweddewo, ekintu ekyo mu busiraamu tebugaana kukola ki? Kikozesa. Era ne tulaba enjawukana y'abamanyi ku mwenge mu ddalasa ezaayita, abaffe mutukuvu sijjaga mutukuvu, wabula abaffe najisi oba si najisi. Ne tugamba nti al afdal wal ahwat, ekisingako n'ekikulu omuntu kyakola naggwaamu akakunkuna oba okubuusabuusa, alina okwewala omwenge kuba Allah tabaraka wa ta'ala yagutugaana ate n'atugamba tukole ki? Tugwewale. Hadisi eyo eraga nti Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali afaayo okuyigiriza obusiraamu, era netulaga nti embeera zonna eziyigiriza obusiraamu tuzeekwateko, ng'okozesa leediyo, ng'okozesa amawulire, ng'okozesa kuba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bw'atuma bassahaba kumpi baali basatu. Yasooka n'atuma Abu Talha, bw'amala n'amugoberezaako Bilali, bw'amala n'amugoberezaako Auf bun Abdurrahman bun Auf. Abo bonna nga balangirira mu bantu nti Katonda n'omubaka babagaanyi ennyama y'endogoyi, era ne bagamba nti ennyama y'endogoyi rijisu, kintu kikyafu kyenyinyalwa, abasiraamu temugiryanga. Baddu ba Allah, olwaleero twagadde tutunuulire hadisi ey'abirimu omwenda mu kitabo kyaffe Bulughul Maram ekya Ibn Hajar, nga hadisi ey'abirimu omwenda eva ku Amr ibn Kharija radiyallahu ta'ala anhu wa arda, yagamba nti khatabana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bimina wa huwa ala rahilatihi wa lu'abuha yasilu ala katifayya. خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى وهو على راحلته ولعابها يسيل على كتفي. حديث سانغوا مسند الامام احمد نسانغوا من كتاب الترمذي اجيت والسنن الترمذي ابان باكيت جامع الترمذي الى امام الترمذي ناجي لا كنت حديث توفو n'abamanyi abalala ne bakkaanya naye ku nsonga eyo nti hadisi eyo ntuufu. Amakulu gaayo, hadisi eyo etegeeza ki? Etegeeza nti omubaka wa Allah yatubuulirira nga tuli emina, ng'oweekitiibwa Nabbi Muhammad ali ku nsolo ye raahila, ekyebagalwa kye, eyinza okuba nga yali ndogoyi, ekituufu yali ngamiya oba ekisolo ekirala kyonna, naye ekituufu yali ngamiya. Wa huwa ala rahilatihi, oweekitiibwa yali ku nsolo. Wa lu'abuha, naye nga ennusuluso z'engamiya y'ensolo Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gye yaliko, yasiru ala katifayya, nga ennusuluso zikulukutira ku kibegabega kyange. Riwaya endala egamba baina katifayya wakati waki w'ebibegabega by'oweekitiibwa Nabbi Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam. Eyo khutuba yaliwo fi hijjati alwadaa, nga Nabbi akola hijja eya wadaa, eyaki? Eya kasuubulo, nga asiibula abasiraamu, kubanga Nabbi Muhammad
yakola hijja mumbulamu we hijjatul islam hijja eyobusilam ate umura waishi wa nabi wafe muhammad yakola umura nya na ye nabi aya emukako mumwaka gwa mwenda eyokola hijja abamanya abamba agamba emukako mumwaka gwa kumi na ye ngomwaka ogwo tegunatuuka mumwaka ogwo mwenda nabi muhammad sallallahu alayhi wasallama asindika abubakar nakozesa abantu hijja era namulagira alangirire nti okuva olwaleero tewabaawo mushiriki yenna ajja kukola hijja oluvannyuma nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam namugoberezaako ali alangirire mu bantu ensonga zaali nnya zetutagenda kumenya saawa eno naye abashiya abatera kyekwasa nti bwatuma abubakari yalaba nti atasaanidde kyava asindikaani ali naye endowooza y'abashiya nkyamu kubanga nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam mu bintu ebina byeyatuma ali ayogere mu bamushiriki okuba nti endagaano gye yali yakola ne bamushiriki agimenyeewo ate nga yali nkola y'abawarabu ensonga enkulu nga zituusa mu bantu ateekwa kuba waaki wa mukika kyeyava asindikira kaani ali era ali bw'atuuka e makka n'ategeeza abubakari nti nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam amutumye yamubuuza jiita amiira ozze nga oli mukulembeze n'agamba nti nedda nze ndi wansiwo naye nabbi antumye okumenyawo ki endagaano n'okukkaatiriza ensonga emmeka ennya abubakari n'abanga eyali omuki omukulembeze era nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam mu nsonga zonna yatumanga abubakari okulaga nti ye yali asaanidde okubeera khalifatul muslimin omukulembeze w'abasiraamu baada rasulillahi sallallahu alaihi wasallam oluvannyuma lwa nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam ekyo nkikuleetedde okulaga nti nabbi nga tannakola hijja yasooka kusindika abubakari mumwaka ogw'omwenda n'akozesa hijja abasiraamu mu mwaka ogw'ekkumi ye kennyini kaweejungira ebigere n'abiteekamu engatto n'agenda akola hijja ye yasembayo n'ebyakkiramu twabinnyonnyola mu duruusu ezaakola ki ezaayita naye ng'ali mu hijja ow'ekitiibwa nabbi waffe muhammad khataba almusilimin yabuulirira abaki abasiraamu mu lunaku olwayidi olw'ekkumi yabuulirira n'olw'ekkumi n'ebbiri ng'ayimiridde mu arafa era ow'ekitiibwa nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam n'abuulirira nabbi muhammad khutuba ze zaali za mirundi ebiri waliwo khutubatun ratiba khutuba ez'olugenderezi ng'atero zibuulirira era nga zimanyiddwa omwo mulimu khutubatul juma khutuba ng'asomye ki ku lunaku lw'ejjuma era ezo zimanyiddwa zibeera khutuba mmeka zibeera khutuba bbiri ne tubeera ne khutubatul istisqa nga tusadde swala y'okukola ki y'okusaba allah atonyese enkuba salatul istisqa ndowooza twagikoonako tugisaala nga bwe tusaala idi kyokka enjawulo wakati wa istisqa khutuba era ebeerawo baada al-eid nga tumaze okusaala naye ebeera khutuba ki emu yokka ne tubeera ne khutubatu al-kusuf ekituufu nayo khutubatu ratiba khutuba nabbi buli lwe yasaalanga kusuf ng'abuulirira abantu newabaawo ne khutuba ezaayidi ezaayidi ekituufu zibeera bbiri olw'ensonga bbiri oba ssatu ensonga esooka yenkola y'abaakulembera tetumanyi ye yakulembera yasoma khutuba ki emu ekyokubiri amalu ahlu lmadiina enkola y'ab'e madiina nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam yawangaalira madiina maliki ku mulembe gwe oyo wakati we ne nabbi waliwo abantu babiri sahaba ne taabi ali kumpi nnyo ne nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam adraka ahla almadiina yakhutubuuna bikhutubatain
abantu be Madina yasanga basoma khutba mmeka atenge Madina wewanga alira nabbi baswahaba kitegeza anti amalun mutawarif kyovola ba owechita bachita nasbu raya bayogera ku kyasunna ekyo khutba biri yagamba lil amal al mustafid urumu limogwa jambunji mu nkola yaba kulembera nga abazukuru bajja kubani kubatata babwe batata nga bajja kubani kubajjajja okutuukira ddala ku nabbi Muhammad nga sallallahu alaihi wasallam nga basoma khutuba mmeka basoma khutuba bbiri ekyokusatu ekiraga nti ziba khutuba bbiri kwe kubeera nti basahaba baali batenda ensaala ya Idi baayogeranga nabbi yagisaalanga bwe yasaalanga ki ejjuma naye ne balaga byeyawukana byokka byetaayawukana Idi ku jjuma baabirekanga ki bwe biri tebaabikoonako baagamba nti yakulembeza eswala ku ki ku khutuba ebira tebaakola ki tebaabikoonako kitegeeza nti bifaanana n'ebya swala y'ejjuma eswala y'ejjuma bweba erina khutuba bbiri kitegeeza ne Idi erina mmeka bbiri singa byali byawukana basahaba bandi badde bakinyonnyola ne bagamba nti owekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam khataba bikhutubatin waahida kyokka bwe yasaala Idi yasoma khutuba ki ekyo tebaakikoonako era enjawukana eyo tebaddeewo eri abamanyi okutuusa ku mulembe guno Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani naayisa fatwa nti hadisi ezigamba khutuba bbiri nafu era bwe tugamba nabbi khataba yasoma khutuba al-asl kitegeeza kanat waahida yali emu na bwe kityo omumanyi omulala gwe bayita Muhammad Swali al-Uthaymin naye nze kyenva saagenda nabamanyi abo bombi kubanga bwetugamba bitabo byonna ebyakulembera ebya hadith n'ebitali bya hadith bonna bagamba khutuba ki khutuba bbiri khutuba mmeka bagamba bbiri ate tukimanyi nti abamanyi b'obusira tebasirika kuki ku kintu kiki singa nabbi yasoma ng'emu abamanyi bandi badde bakiwakanya ku mulembe gw'abaswaba ogw'abatabiina wahakaza naye ne kituukako ila zamanna haatha mpaka olwaleero nga kyekimanyiddwa omumanyi ne bw'abeera nga muzita atya zenga nti mukhalafatu salafi laisa bilhayin okwawukana n'abaakulembera si kyangu si kitono baddu ba Allah ate nga tukimanyi alamu nga be basinga okumanya wa atqa lillah be basinga okutyani wa abuadu an libtidai fi ddin besaama nnyo okuzuula muki mu busiraamu amasala ago era gafaananako n'amasala gano abaffe bwe tuba tusadde Idi waliwo Idi enkulu ne Idi ento bwe tutyo bwe tugamba naye nga tojja kusanga mu baakulembera ng'embagiyita nkulu oba bagiyita nto naye abamanyi abamu eno okugiyita enkulu eno ento baasinziira kuba eno nnene nnyo ey'okubiri ate eri ntono eringazi eno nfunda eri ebeera ya lunaku lumu eno ebeera ya nnaku nnya kumpi ebeera ya nnaku mmeka taano n'ebaamu n'okusala ebisolo ne bagamba nti okusinziira ku ekyo tugiyise Idi enkulu naye nga tojja kisanga mu hadithi tojja kisanga mu bigambo byabaakola ki byabaakulembera kati waliwo khutuba takbira zetuleeta oluvannyuma lwaki olw'eswala ku lunaku lwa olunaku lwa Arafa ndowoolazo zitandika mpaka nga tumaze okukola ki okusala ebisolo naye era Ibn Uthaymin bw'oba osomye ebitabo bye n'osoma n'ebya Albani bagamba nti ezo khutuba teziriiyo manya ezo takbiri teziriiyo wabula waliwo takbiri mutlaqa muntu waddemba okuleeta takbiri oluvannyuma lw'eswala olubereberye lw'eswala naye okugamba nti zino zireetebwa nga tumaze kusaala mu biseera bwe bityo bagamba nti teziriiyo era nabbi teyakola ki teyazikolako naye bwe tusanga nga baswaba baazireeta bwe tusanga nga bafukaha baazireeta kikulaga era ne bagamba nti Idi erina takbira ati muqayyada takbira eziriko akawaayiro omusiraamu zaaleeta aqiba swala oluvannyuma lwaki olw'eswala tugamba nti
wa ajma wa ala dhalika nebache yegattako abama dhibugo na nabama nyabakule mbira tugama antikauluhum dhaife chigamu chabali chichi chinafu echabakule mbira chichi chichitufu kusonge mbuso mye chitabo chiba itafatuhu albari echa ibn Rajab Abdurrahman bun Ahmad bun Rajab al-Hambali al-Dimashqi chikula ganti yatuka nuganti waluwebi ntuwebi mu ngatabiri kubu juli zibwa hadithi na yenga abasilamu tuasangabwe babikola na ganti yotitweta aga hadithi mujarradul amal abamanyo kubanti bachikoli lako na abakule embira chimala nebu wataba awochi hadithi awunali genze onyo na yoro budete tujia ngeenda norecho Nabi Muhammad yaboli liranga kutuba ngezimu aridha ratiba za zimanyidwa azibuli la mchifo buwechiti ne wabaone aridha ze yaboli la ngazize obuzi abafi kutuba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ji yaboli la muarafa yali kutuba ya ratiba ya lubele lantio imambu wabela muarafa alino kusaza abantu nasoma ne kutubu banida chitufu ayo kutuba aridha jiawo buzi sinti erino kubawo kubanga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boyabuli lida lwali lunaku lwa juma boyamala Jabiri atunyumiza naga ntufasalla bina dhuhura na atusaga dhuhuri wala asira na asala nachi ne asiri atetu manyiti kunakule juma tokirizu wa kugata dhuhuri asiri kuchi kwa asiri ne woba mutambuze era abamanyi dala bafuqaha ilhanabila abayivu bafiqhi abamadhibu ga Ahmad ibn Hanbal baga manchi eyo jamu okukugatta tekukola chi tekukirizwa ne wawawe era khutuba endala owekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ze yabuliriranga abantu nga ziguddewo bugwi najja n'alinnya ekituuti n'abasomesa nga wadde si lunaku lwa juma nga teyakifuulanga nkola ya lubeerera wabula yakikolanga lisababin aridha olw'ensonga ezzeewo obuzi baddu ba Allah ne nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwabe mina muhijjatul wada yabuulira bassahaba naye bwababuulirira oba yabuulirira bassahaba ab'ebitiibwa Allah basiime naye ow'ekitiibwa mu kubabuulirira waliwo sahaba natunyumiza ayitibwa Amru bun Kharij bun al-Muntafiq atugamba nti yali nabbi waggulu kumbala ku ibil ku ngamia ng'evaamu endusulusu nga zikola ki zimutonyera kyava aleese hadisi eyo fi babi izalati najasa mulyango gw'okweggyako ki ennajisi abaffe endusulusu z'engamiya najisi oba si najisi omwo muyingiramu endusulusu z'ebisolo ebiriibwa na bwekityo ebisolo attahira fi lhaya ebitukuvu mu bulamu ne bwebibeera nga tebikola ki tebiriibwa abaffe bibeera najisi oba si najisi omwo ne muyingiramu abaffe ebiriibwa ennyama ng'embuzi endiga ente eŋŋamiya wa kullu ma yu'kalu lahmuhu na buli kintu kyonna ekiriibwa abaffe omusolo gwakyo n'obusa bwakyo n'ebirala byonna ebitundu byakyo bibeera najisi oba si najisi tubye tugenda okulaba mu hadisi eno insha allahu taala naye nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu hadisi eyo eva ku sahaba owekitiibwa gwe tulabye ayitibwa Amru bun Kharij bun Muntafiq al Asadi halifu ali abi Sufyan gemanyage y'omu ku basahaba abaalina hadisi entono tebamwogerako bingi ebyo bamwogerako kutegeeza amannyage ne batutegeeza ne gye yali awangaalira ne bagamba nti sakana shama yawangaalira mu nsi yawa ye shama y'omu ku baali ne nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muhijjatul wada nabbi n'abeeranga yasoma khutuba mu bimu ku bye yayigiriza nabbi Muhammad mukhutuba eyo mulimu bino la'ana man idda'a ila ghayri abihi aw tawalla ghayra mawalihi aw tawalla ghayra mawalihi katonda yakolimira omuntu yenna ayeyita atali kitaawe omuntu atali
tata wo noga anti nze ndi mwana wa bote katonda bwaba yakolimira omuntu oyo kiba kitegeeza nti zambi dambi ki dene kubanga zambi dene betukudayo mbigambo ya Ibn Abbas bigamba nti katonda lyafundikira nokolimira abakoze ki alikoze oba naagamba nti akolimirwa katonda amunyigira oba amuyingiza omuliro eryo liba zambi ki dene omwo ne mbaamu na bino okweyita ekitali kikaakyo oli musoga ne weyita muganda oli muganda ne weyita musoga oba ne weyita ennaku zino mweyita banyankole kuba be bakola ki be bali mu ki n'olulimi ne mukola ki ne muluyiga abamu amanya ne mukola ki anta mal'un obeera mu ki oli mukolimire nabwe kityo tawalla ghaira mawali okwefuula omuddu w'abantu abatali bakamaabo olina bakamaabo abakungula ne bakusasula n'obeera muddu gwe noga nti nze ate ndi waani waagundi omuntu oyo mal'un ala lisaani man rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kulimirwa nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam ekyokubiri nabbi kyeyogera mu khutubati hijjatul wada byali bingi nnyo nali ntandise obikuŋŋaanya naye obudde ne bunkola ki ne bunkwata mulimu anna sadaqata la tahillu li muhammadi wala li ahli baitihi saddaka tekkirizibwa muhammad nam n'abantu b'ennyumba yaani ya muhammad nabbi muhammad yali talya saddaka nabwe kityo abenjuye abenju ya nabbi muhammad tebakkirizibwa kulya saddaka era owekitiibwa nabbi muhammad n'agamba kuba saddaka min awsaahi annas buba kolya abantu banaabye ekkone libavaako gwe bwolya saddaka oba olidde ekko lyaki lyabantu ali muhammad abenju ya nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam mulimu ebigambo bina kusinziira ku bigambo byabamanyi nga Ibnul Qayyim mu kitabo kye Jalaul Afham ne Hafidhu Sakhawi fi lqawli lbadii bagamba ebigambo bina abenju ya nabbi bebaluwa abamu ne bagamba nti beba abaganibwa okulya saddaka baani abaganibwa okulya saddaka abenju ya nabbi muhammad omwo muyingiramu babanu hashim abava mu hashimu ne babanu abdi almutalib abamu ne bagamba abenju ya nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam azwajuhu wa dhuriyatuhu be bakyala ba nabbi muhammad nezzadde lya nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mawalihim n'abaddu baabwe kuba omuntu bwaba omuddu w'abantu taba'an lahum abaakola ki abagoberera abamu ne bagamba huwa kullu taqiyin min atibai annabiyi sallallahu alaihi wasallam buli mutya katonda abawanjuya nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam almuhim ekikulu waliwo abenjuye olwekika ne wabaawo abenjuye olwokukola ki olwokumugoberera buli mukkiriza yenna atya allah tabaraka wataala n'akolera ku quran n'akolera ku sunna za nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam naye abeera min ali annabiyi sallallahu alaihi wasallam nabwe kityo ahlu baitihi abenjuye abakyala n'abaana be n'abaddu be nabo bamunjuye nabwe kityo ababanu hashim nabo bamunju ya nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam okujjako ekigambo ekyokuna kyekigambo ekinafu ekyabashiica ekigamba nti abenju ya nabbi muhammad bebo beyabikkako olugoye bebo beyabikkako olugoye n'agamba nti bano bebenju yange beeranga obajjako rigisa obukyafu watahiru mutatuhira n'asaba allah abatukuze mwalimu fatima ne hasani ne husaini na ali
ekiraganti ekigambe ekyo kinafu nabite yaganti banoboka wabulo ruvanyuma wa ayo kukanga ezingira mu abachala ba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam era yakira munjo ya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne bakitegeera mu nti ayinza okubanga ategeeza baanjuye bokka bali bachala be nabbi kwe kuyita Hasani Fatima ne Ali nabona abayingiza muki mulugoye naganti na katonda nabano banju yange beerango obajjako obukyafu okoleki obatukuze era waliwo omu kubaddugwe neerabidde erinnya lye naye nga Ibn Kathir yali annyonnyola hadisi eyo yamuleeta naye naganti nabbi nteeka mu bo nabbi naganti wa anta e minhum naawe oli waki wa mu bo ekyo ne kitegeeza nti tekyezingidde kubameka kubali bokka beyakolaki beyateeka mu lugoye n'ababikkako ekirala ekyali mu khutuba ya nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alwaladu lilfirash alwaladu lilfirash omwana abeera wa nannyini buliri nannyini mukyala okujjako ng'omweganyi bw'omwegana omufuna bulungi abasiraamu nga tugamba ng'oleeta ogenda mu maaso g'omulamuzi ng'okakasa enkakasannya ti mukyala we yayeeze era omulundi ogwokutaano n'oga Katonda nkolimire bwema nkolaki nga mutubaawukanya n'omukyala ila al abadi lubeerera ekyokubiri n'omwana oyo aba takyali mwanawo takusikira naye ebbanga libamala ng'omukyala omwana yamuzaalira mu makambo bagwo wamuwasa n'abagamba nti asigala mwanawo era n'omu mu ddalasa emu nagamba abasiraamu kano kabonero kankukunala nti omwana si wo naye obusiraamu bugamba nti wo mukyala wo tewamuta wabula yanoba bunobi n'agenda eyo n'amalayo emyaka esatu n'afuna embuto n'akolaki n'azaala abaana abo baki babo kubanga omukyala oyo wamuwowa mu busiraamu era abalwa ntiki mukyala wo abaana abo ebbanga ly'omala nga tobeegaali basigala baana ki baana bo era nabagamba mu ddalasa ezimu oba nali wano oba saali wano naye mbagamba nti oli bw'alimira mu kibanja kyo nga tomuwadde lukusa byalimiddemu bibeera bibyo so si byoli eyakolaki eyalima aba yakuyambako buki buyambi ekirala obusiraamu bwatunuulira omwana ono akule ng'ayina zadde ettukuvu balemega nti oyo mwana waki wakibi mwana wa bwenzi wa hakana n'olwekyo nabbi yababuulirira n'abagamba alwaladu lfirash omwana wa nannyini buliri walilahiri alhajar ono yayenda akubwa eki amayinja mubyabuulira ekyokuna inna allaha ata kulla dhi haqin haqahu fala wasiyata liwarith allah wadde buli nannyini mutemwa omutemwa gwe jajja taata n'amuwa maama n'amuwa abaana abalenzi n'abawa ab'obuwala n'abawa omukyala n'amuwa omwami n'amuwa n'abenganda ab'okumpi n'akolaki nabbi n'amaliriza nga aga nti la wasiyata liwarithi akusikira talaamirwa bw'oba okola ekiraamo kyo ng'omu ku boolaamidde ng'ofudde nti wemba nfudde oba bwe mbeera nga nfudde omwana wange omukulu yatwala ekibanja kyekalagala kyekakiri kyawa kyebutambala kyeruweero ekyo tekiriyo asikatakolaki talaamirwa kuba katonda yamuwa omugabo gwe la wasiyata liwarith ekyokubiri obusiraamu bwatyo okwekubira n'okulyazaamaanya abaana abalala era obusiraamu tebwagala bulyazaamaanya oyinza okuddira ono ajja kufuna ate n'omwongera nebyomuwadde mu buki mu bulamu n'aba nga asinze banne omukyala n'olwekyo talaamirwa ebiraamo bye tukola bwebanga nfudde wano wendesa abaawa aweewaabwe ne maama waabwe n'abaana abo ebyo tebiriiyo
bwe mama mfudde kino kya mukyala wange gundi ekyo tekiriiyo kino kya mwana wange gundi la la wasiyata liwarith ekyo kiraga nti atasikira y'oli waddembe okukola ki okumulaamira noga nti ebyo bigende waseeka kiyingi ng'afudde tewali buzibu aweereza obuki obusiraamu ate nakano ntera okukabasomesa naye sunna eno yakola ki sunna eno yakola ki yabalema obusiraamu bw'oba weetegereza aya nyingi nnyo mu surati nisa buli mugagga yenna tteeka asaddaake ekimu ekyokusatu akisaddaakira obusiraamu oba akisaddaakira abatakola ki abatamusikira mu b'enganda n'abasiraamu abeetaavu wahakadha kyatteeka era nga kyekigambo ky'Ibn Jarir Tabari kyekigambo kya Uthaymeen kyekigambo kya nam kya Muhammad bin Salim bin Uthaymeen kyekigambo kya Abdurrahman bin Nasir Sa'adi kyekigambo kya Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani fi ahkam al-janaiz era nga kiriko ne hadith inna allaha tasaddaqa alaykum bithuluthi malikum inda mautikum ziyadatan lakum fi hasanatikum katonda abasaddaakidde ekimu ky'okusatu ky'emmaali yammwe nga mugenda okufa mweyongera ebiki ebirungi era bw'oba osoma nam aya mu suratu nisa waliwo ezitulaga nti bwe babazze uli lqurba walyatama nam abooluganda abatasika walyatama ne bamulekwa nga tebafuna ku ki ku mugabo gwafudde farzukuhum minhu mukole ki mubaweeka bamanyi bagamba nti ekyo kigenda mu kimu ekyokumeka ekyokusatu era abamanyi ne bagamba nti walikullin mu aya endala era esange mu surati nisa walikullin jaalna mawaliya mima taraka alwalidan walaqrabun walladhina aqadat aimanukum faatuhum nasibahum buli omuntu amuteekerawo abamusikira mwabo mwebyo abazadde bye balese nam mu bazadde bye bakoze eki bye balese mima taraka walaqrabuna n'ab'enganda nam walikullin jaalna mawaliya mima taraka alwalidan walaqrabun nam mwana wange ate oyongeddemu walladhina aqadat naabo bemusse nab'omukago katonda naagaa fa atuuhum nasiba bemukwana abakuli okumpi abatasika era abamanyi bangi bagamba nti aye si mansuk teyasangulwawo abamu ne bagamba nti yasangulwawo naye kituufu teyasangulwawo betusse nab'omukago oba ab'oluganda abatasika ab'obomukwano obusiraamu bwatugamba bwe tubeera bagagga tujjeko ekyokusatu kikole ki tukibawe olw'okuyunga oluganda n'okuba nti tweyongera empeera n'olw'okutaawana ala albirri wattaqwa kulongoosa n'okutya allah tabaraka wataala hadisi eyo twagala tukimalirize mu budde obusejadde obutonotono ekisooka tuyigamu kino nti endusulusu z'ekintu ekiriibwa ntukuvu kubanga nabbi Muhammad bwe yabeera ku ngamiya endusulusu zaayikira sahaba oyo ow'ekitiibwa nabbi n'atamugamba tizikole ki zikole ki zooze singa zaali najisi yandibadde amugamba kubanga nabbi Muhammad omulimu gwe ya ayuha nabi balig ma unzila ilaika min rabbika kwali kutuusa bubaka wahuwa la yasukutu ala batil tasirika ku bulimba nabbi Muhammad ekintu bwe kiba kikyamu nga si kituufu tekikkirizibwa owekitiibwa nabbi waffe Muhammad tasobola kukola ki kusirika muyinza okugamba nti teyamanya naye bw'aba teyamanya katonda yakola ki yamanya singa kyali kikyamu era katonda yandisizza obubaka obulaga nti ekyo kiki kikyamu era katonda ekikulaga ekyo aye ga nti yastahfuna minannasi
wala yastakhfuna min Allah idh yubayituna ma la yarda min alqawli bekwe kabantu tebekwe kakatonda ngata alina bo wahuwa maahum ngalina bo idh yubayituna bewa bakola biata yagala mchi mwabigambo na ebikola kitegeeza nti okweka kabantu tekiyamba wandiye kwese katonda kubanga ekikolwa kyonna katonda akola ki akulaba era bwe kiba kikyamu katonda bw'aba akiraba katonda tasirika kuki kukikyamu era ekikulaga ekyo basahaba ab'ebitiibwa radiyallahu ta'ala anhum wa ardahum Allah basiime besembesa nti ekintu ekyakolebwa ku mulembe gwa nabbi kiba kituufu kubanga obubaka bwayibuka Jabir ibn Abdillah naagamba kunna na'zil wal Qur'an wa kunna na'zilu wal Qur'an yanzilu walau kana shay'an yunha anhu lanahana anhu al Qur'an twali tukoze sa ekubelyo family planning Qur'an ekola ki eka kubo ki sera bwe kyatukanga nam ensigo tagiteeka mu kinnya wabula agizaawa bali ereme kukola ki ereme kumeruka ereme kumera naam wallahu alam era jabiru amaliriza singa kyali haramu Qur'an yandikoze ki yangi kigaadi naye Qur'an okuba nti ova kabuka ku mulembe gwa nabbi nakkiriza ekintu ne bakikola basahaba dalilu ala hilliyatihi bujulizi obulaga nti ekintu ekyo kikkirizibwa era obujulizi obulaga nti endusulusu z'ekiriibwa ntukuvu ng'oggyeeko hadiisi eyo ne hadiisi endala ijma'ul ulama abamanyi bakola ki باكيغتكو حق الاجماع الحافظ ابن المنذر الشافعي في كتابه الاوسط يتوساكو اجماع يحافظ ايتبا ابن المنذر من كتابه يتيبا الاوسط في السنن والاجماع والاختلاف من احسن ما كتب في كتب الفقه يتم كتابه اتسينغو برونجي اتشاو عندك ومتاوية فقه نيش يوكو سالي ونيشيندي اتشتابه اتشتابه لا نبازولا كيبي توندو كتشو ebitundu ebirala mazala mafukuda tebinnatutuuka ku kiki akisinga obulungi mu bitabo bye oluvannyuma aina al ishiraf ala madhahib al fuqaha yakijja mu kiri naekyo taleeta bujulizi oluvannyuma n'abeera n'ekitabo ekifunze ibn munziri oyo ekitabo kyekisemba bwe bakiyita iqina oyoomu ku bamanyi ba hadith atenga yali mujitahid gali ku madhibu gani ga Shafi'i wakana yamilu ma'a dalil haythu yamil bosoma ebitabo byosanga nga ye obujulizi jebugwa jakola ki obujulizi jebugwa jakola ki naye jagwa jebulaga jagenda jebwe kubira jebuchukira naye jachukira talinga fe abamanyi nti sekagundi ayogera ekitufu ne bw'oyogera ebifaanana bitya nga sekabundi takyogedde ekyo kibeera kiki kikyamu basiraamu tusomee ne Sheikh Albani yennyini gwe mukolako ekyo teri avumirira taasub kwesiba ku bigambo by'abamanyi nga ye era yalingaaga ataasub tetegeeza kukulembeza bantu nti gundi agambye ne gundi wabula ekituufu ayamina shakhsu ma linsan omuntu agende obujulizi gye bukoze ki gye bugenze bonna basinze kambabuulire ekigambo kino mukiyiga abasiraamu bonna baba bamanyi era bonna basajja era weekanga ono asinga ono ku kino ono n'amusinga ku kino naye ku bonna tekuli maasum katonda bwe yawandiikako nti ye takola ki tasobya ffenna tuli bantu bonna bantu osanga nga Albani ayogedde ekinafu baaza ayogedde ekituufu osanga baaza ayogedde ekifu oba ekinafu Albani akiina obaani Uthaymeen togubirira bugoberezi ngammwe bwe baabasigamu nti Sheikh Gondi muhadithu lasiru yemmanyi wa hadithu w'omulembe guno teri amwenkana ekyani yakugamba wapimira wa irimu zaabo wazipimira wa mumbuulire wazipimisa ki ate abamanyi abasajja be basajja nze Katonda yandaga ekigambo
tekinayita ko mwezi nga bamanyi abo abasatu bakuŋŋaanye ne beewundamu abasinga baalonda Ibn Baz ne bazzaako Albani ne bazzaako Uthaymin kwennyini kuolwo naloota endooto zaali zakyewuunyo nnyo nga ziri mu birungi byereere n'olwekyo bonaga nti kuba gundi yakola ki yasinga oluusi ng'oyinza okuba nga gw'osinga mu hadithi naye ng'ate oli yeesiba ku hadithi eno yakola ki yakusinga ogikola ki obeeza ekitabo kino wahakadha gw'osinga mu fiqihi naye mukutwalizaomu naye ng'omu ate yeekutte kantu ate n'akabbinkira nnyo ate oluusi katunda gwe n'osuubira nti kino kyekituufu okusinza ku hadithi eno n'eno naye ng'ekintu tokiwadde budde nasanga emabega awo kugundi WhatsApp, Facebook ng'abaana bataddeko batera obuweereza ti mu kifo ky'okugamba sadaka llahu alazim ekyo tekiriko obujulizi bw'osoma Quran wabula gamba gamba oti mwetemubeerako ku Facebook oba temubisoma ya jamaat alkhair mu kifo kyekyo gamba subhanaka llahuma bihamdika أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ننتهي كوكا كومنتي تيتو تشينو بجوليزي. نبدأ دياوي غورو نبدأ دياوي حديث يا عائشة. نقول نبي محمد صلى الله عليه وسلم يا إيتي ديزا نيو أوكو غامبي تي غامبي جو. نقول يا سوما القرآن. Bwe ya yimiriranga bwe ya sadaka nga bwe ya college omulimu gonnanga akisacho bwe ya salanga nga agamba subhanaka allahumma hadise eyo ne baleeta obujulizi nga Albani yagituufuwaza Hafidh Ibn Hajar kituufu yagituufuwaza fi nukati kitabu nukati nakikebedde nga hadisi ntuufu bo bagamba ntuufu nize nganze Kasim Kiyingi bwe mpulira hadithi eyawukana n'ekintu bwe kityo basalafu n'osanga abaasoma Quran teri yakikoonako nam abafiqihi teri yakola ki yakikoonako naye ng'erimu hukumu shari'i siyinza gipapira kati ekirala omuntu ekiyinza n'omumalamu amaani kwe kulaba nti abalajinatu daima lil ifta nabo baabaga nti omuntu bw'asoma bw'amaliriza okusoma Quran eyo eddowa gy'aba akola ki gy'aba asoma mu kifo ky'okugamba sadaka llahu alazim ne ntandika okunoonya hadithi eyo naye nze nagenza ogyetegereza bw'eba ntuufu nabbi bwe yamalanga buli mulimu gwonna nam nga ava mu kifo ekyo era edduwa eyo gye tuyita kafaratu almajlis omutango gw'ekifo ky'oba okoze ki ky'oba otuddemu so sinti yagireeta lwakusoma ki awamu n'okuba nti singa nabbi yakikola baswaba bandikireese ku swala naye hadisi eyo erimu teyasaala swala okugyako ng'ayogera edduwa eyo naye tetunasangayo n'omu yagamba subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka ng'ate hadisi eyo yajja mu makuba amalala mangi ng'ekyo tekiriimu nekiraga nti eno riwaaya shadha bw'eba ntuufu kitegeeza nti bwe yasomanga bwe yayagalanga okuva mu kifo ekyo bwe yasaalanga bwe yayagalanga okuva mu kifo ekyo ng'agamba subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka eyo sunna twagireka lumu Ibn Baz baamulabanga asaala bayizi be bamulinze bwe yamala yali asituka nam antu bai yali asituka naga subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ne bambuzo kijja kuba yi yali ali bahar nyanja nabaga nti temusoma mu Qur'an wasabbih bihamdi rabbika hina ayi gwaye ki tarjiman wasabbih bihamdi rabbika hina taqum wa bosituka mu kifo gamba tendereza matendo gani ga Allah yimu yakijja ate ne nabbi Muhammad okwogera subhanaka allahumma nga akijja nga ava mu kifo era naye yakijja mu Quran kuba Imamu Shafii mu bigambo bye ebimugibwako abigamba nti nabbi kye yayogera oba kye yakola mimma stambatahu min alquran aba yakyanjabuza nga akijja mu ki mu Quran badwa allah baruji muhadisi era tuyigamu nti ebiriibwa
omusolo gwabyo n'obusa bwabyo butukuvu era obujulizi bungi twabukoonako fima ataqaddam na bwe kityo ne tukulaga nti fadla ekitwakikoonako mudalasa yayita nti ekintu kyonna wadde tekiriibwa ng'ensolo enkambwe naye bwe kiba nga kitukuvu mu bulamu nga kapa n'ensolo enkambwe ezo twazikoonako bwe zinywa mazzi amazzi ago gabeera maki matukuvu bwe twagamba kye kituufu twagala tumalirize mu bufunze bye tuyiga mu hadiisi eyo kikkirizibwa okusoma khutuba ala rahira ngoli ku nsolo waggulu kuba nabbi yababuuliriranga ali ku nsolo waggulu bwe wabaawo obwetaavu ngaera temuli buzibu ekyokubiri hadiisi egamba nti nabbi yagaana yatugaa nti mwebagala ensolo zino naye temuzifuulanga kalaasi ntebe eyo hadiisi nafu era abamanyi ba hadiisi bannyonnyola nti hadiisi nafu ate bweba ntuufu kitegeeza nti annahyu makaana ligairi haja bwewatabaawo buki bwetaafu ekyokusatu kyetuyiga mu hadiisi eyo tahrimu lwasiya lilwarisi tukkirizibwa kulaamira akolaki akusika akusika tumulaamiranga awo kyenjagadde okubagamba nti abatakusikira bonna kababeere bakafiiri si basiraamu osobola okukolaki okubalaamira n'abaana b'obwenzi oyinza obbateeka omwo mu wasiya naye tukkirizibwa kukolaki kubasikiza kuba tebalina mugabo mu busiraamu biittifaaqi l'aimmati l'arba baimaamu abaana bakolaki bakyegattako ne tulaba mu hadiisi eyo tahrimu sadaqa ala nabiyi sallallahu alaihi wasallam saddaka ku nabbi n'ab'enjuyo ziri haramu ne tugiyigamu kiri haramu okweyita eri atali kitaawo noweyita atali ani kitaawo ninako esikonyeeko nako kankakonyereko ddala okwetuuma amannya agatali ga kikaakyo oli wandiga ojjako wano tuyinza okkisa haramu bwoba bakubbudde oba ki ne tukigonzaamu naye okweyita amannya agatali ga kikaakyo agatali ga kabirayo ekyo nakyo kikola ki kubanga oba weetadde mu kika ekitali kikyo nabadde sikonyeeko ekyo ekirala ne tufunamu nti omukulembeze mu hijja kirungi abuulirire abantu ababuulire ebibayamba n'ebintu ebitereeza hijja yaabwe ekyomukaaga ne tuyigamu tawadduu nabiyi sallallahu nabbi yali musajja mwetoowaze yeewombeeka kubanga okusoma khutuba nga aliku nsolo yali asobola okulagira muteere w'ekituuki ekinene nnyo ng'abantu b'omulembe guno bwe bakola naye nabbi kaana ashadda nnaasi tawaadua ye yali asinga abantu bonna okwetoowaza walillahi alhamdu ekiri ekyomusanvu kisaanidde abuulirira abantu abeere mu kifo ekitumbiivu oba ekisitufu ku ntebe ku mimbar eddoboozi lye lituuke bulungi ku bantu ekyomunaana tuyigamu nti nabbi muhammad yali alulunkanira nnyo okutuusa obubaka n'okuyigiriza amateeka ab'ekibiina kye makubo ag'enjawulo ekyomwenda nga kyekisembayo basahaba baali bazuukufu nga balabufu baateekangayo ebirowoozo okumanya amateeka g'eddiini yaabwe n'okukwata hadiisi za nabbi muhammad صلى الله عليه وسلم والله أعلم وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته
Tusigaze dakika tano. Now. Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwale mchigwe tukolele Muharram. Ekisoo kama nyanti Muharram mwezi kwa mizizo. Ekyo kubiri Nabi yakubirizo gusiba gonna. Afdalu siyam baada Ramadhan siyam shahrullahi al-Muharram. Okusiba okusinga obulungi oluvannyuma lwa Ramadhan kwe kusiba mwezi gwa Muharram. Eyo sunna hadisi ntuufu Nabi yagikubiriza naye yakola ki? Abasiraamu yatulema teyatulema naye nga weeri hadisi ntuufu basalafu baagikolerako naye bw'oba tosobodde kugusiiba gonna atilisiti siiba ekkumi bw'oba tosobodde kkumi atilisiti siiba olw'omwenda n'olwekkumi bw'oba oyagadde n'olwekkumi n'olumu bw'oba tosobodde siiba olw'omwenda n'olwekkumi obekkumi olwekkumi n'olwekkumi naki bw'oba tosobodde atilisiti siiba olunaku olwekkumi olwa hadisi gye mumanyi eya nabbi waffe Muhammad egamba nti okusiiba omwezi omulunaku olwekkumi nabbi yagamba nti akakasa ti Katonda abaalusiibye amusangulako ebibi by'omwaka ogwayita n'ebirala byonna ebirungi mbe obikola mwezi ogw'omuzizo ogw'emizizo Katonda akola ki abyongera oba oyagala okumanya ebisingawo ku mwezi ogwo insha Allah Hadhrat Ibn Rajab yagwogerako mu kitabo kye ekiyitibwa Lataifu Almaarifu fima limawasimi al-am min alwadhaif nayogera byetwandikoze mu ki mu mwezi guno gwa Rajabu owekitiibwa nabbi waffe Muhammadi yalinga akola ki atukubiriza tugusiibe era n'asiiba nnyo olunaku olw'ekkumi kyokka yali agenda okufanaga nti bwe nnaawangala omwaka ogujja nja kusiiba yauman qablahu au yauman ba'dahu lwaki yali ayagala okusiiba olunaku olusooka oba oluddako mukhalafatan li ahli lkitab olw'okwawukana n'abaki n'ab'ekitabo na alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yes. Omwana gwo okoze ki? Tokkirizibwa kumuyita mwana wo. Ekyo kintu kimanyi obusiraamu bwakimenyawo mu surati Ahzab. Era Katonda n'agamba udu'uhum li abaihim mubayite bakitaabwe bwe muba temumanyi bakitaabwe fa ikhwanukum fiddin baganda bammwe muki ekyo obusiraamu bwakisazaamu tokkirizibwa mwana ataliwo okumuyita mwana wo muki finnasabi muki mukika naye ffe nga bwe tuyita abaana be tusomeseza abaana baffe ate ekyo kiki kirala na ekyokubiri bw'osaala wekka emabega wa layini twagamba nti eswala tetuuka era ne tukiwandiikako n'ekitabo kinene nnyo nsuubira ye risaaki esinga obunene mu nsi yonna ku nsonga eyo nze gye naakalaba kubamba ku intaneti naye nagiwandiika emyaka egisukka mu etaano kisukka ndowooza ne mu musanvu bitabo ebipya n'ebikadde ku intaneti nendaba ebigambo by'abamanyi byonna mu bitabo mu ki nendaba ng'ekisinga obuzito tokkirizibwa kusaalira mabega kwekka wabula amasala agalimu obuzibu ennyo nam geeg'omuntu asanze nga layini zijjudde tasobola kugenda wali imaamu kukola ki
kubanga okirizibwa okubeera ne imam naye ate bwe kiba nga kitaata ataaganya ate kyekikola ki tekikkirizibwa kati bw'osanga layini ejjudde abaffe saala wekka kubanga Qur'ani ga fattaqullaha mastata'tum aga masala mazifu nnyo ojja kusanga Ibn Taymiyyah Ibn al-Qayyim naam Ibn Uthaymeen al-Bahni n'abamanyi bangi ab'omulembe guno bagamba nti bw'osanga ejjudde ne wataba akweyungako tokkirizibwa kusikaali muki mulayini wabula saala wekka era essala yo ebekkirizibwa kubanga otidde Katonda ky'okoze ki ky'osobola era ne nabbi yagaa idha amartukum bishaiin aw bi amurin fa'tu minhu mastata'tum bwe mbalagira ensonga mukole kyemukola ki aba ne bagamba nti nabbi yagaa la salata limunfaridin khalfa as-saffi teri swala eriyo yasadde yekka emabega waki walayi teyayawulawo nti teyamubuuza obadde osobola obadde tosobola ofunye akweyungako era ne batuuka n'okugamba nam linda omuntu akweyungeko osaale naye bw'oba tomulinze linda ejjame eggwa okole ki allah kiraga nti ekigambo kinene akyo nno kyekigambo kya Ibn Bas kye madhibu ga ahluzzahir nalabanga n'ekigambo kya Sheikh Muhammad Salih bin Salih bin Fawzan era nalabanga kigambo kyaki kyamaanyi subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka.